Atenderezi wagurumizwe o chitafe tonda na mama na mugireka aba wango wangwa mabu wangire wabu ndi chitangala kusindike chitangala ndi kwa gala kusindikiro kwa gala ndi bumu kusindikiro bumu ndi dembe kusindikire dembe mbago mbago che wagula edizala enkambwe waka sigwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina abampuliza mbiti bia mwebenja uro tuwebaza chitafe tonda na mama na mugireka wepo nebajaji afe mbiti bia mwebenja uro nate kwa kadeka nuketulimu akokuchiswa kwensi ya fe eyo munda wepo ni ya wiru katonda tude munda monza na msa katonda tude munda mgue nga katonda itengere de uliwa dembe okubuzo mtimago kutakanya na bigambo vyo gendo okubela ngo uliriza so wishure mguruka weyonge yu nobura mubwa bobi kose se okubela ngo zuku sa mazima aga kutudem anga tuna okubela ngo tutandika ebaruwe ya kadekano okuva eri muganda wa fe Yoshua oba gwe mumanyi nga Yesu mubwa muzimu fenga abaganda nga tutandika emisomo gino ekitundu tundu ekisoka echa okuyitibwa kulusozi nsaba okore ekikowe ekyomwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mukama atenga ofulumya zaabu era mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabu lyetukuva omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kweyera ggulu naye ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira obulongo bwe obutudde mu ggulu osobole okubeera nga oleeta ebirungo ebyo mu mubiri gwo kikuyambe okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa tewaliiwo kifo kisinga kifo ky'olimu mungiri eno buli woyonona wano manyati oyonona gururyo era bwe bulamu bwogenda okubeera ng'obeeramu nga ovudde mu nnyama eno paka okomewo osobole okubeera nga otereeza ebyo bye wasoba ebyo wasobya oba bye wayonona wawawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abaana b'abantu abaagalwa era nga nzijja mukadde kano okubeera nga mbawa omukisa gwange ogubayamba okusobola okubeera nga mutuukiriza ensi yammwe ku ssengeno na ttimba ne mu butonzi bwonna abaagalwa buli mutima guli ewaka era nga guli bumu wamu n'entegeera ey'okumanya obutonzi bw'obulamu bwonna olwaleero mbaleetera amazima olwaleero mbaleetera amagezi olwaleero nzijja bujja eri abaana b'abantu olwaleero ndi bumu wamu naawe era nga nkola nga mpita mu ggwe era nga naawe okola ng'oyita mu nze abaagalwa kano kabonero ke mutandise okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku kko era buno bwe bumu buli kiseera obubaddewo obutambulira mu buli kitonde kyonna nate olunaku olwaleero mbawa obubaka obujjuddemu amayengo ag'okwagala n'amazima kasita mbwesiga okuvira ddala mu bubaka buno obumandiddwa omuzzukulu wange bwempa eri ensi erigwe abaagalwa mu ngeri eno nkusaba obwesige kubanga bintu bingi by'otajja na kukkiriza by'otawulirangangako naye nga ge mazima bintu bingi bye banjogerako era by'omanyiiko bintu bingi ebyawandiikibwa mu lugendo lwange naye nga sige mazima okwetooloola obulamu bwange bwe naliko ku ssengendo na ttimba mu biro ebyo omwagalwa
mungeri eno nkusaba kakkana. Gulawo omutima gwo. Osobola okubeera nga okkiriza ekyenjawulo ky'ogenda okubeera nga owuliriza. Osobola okubeera nga weggyako olufufugge lwonna olw'ekizikiza. Ogatte endaba empya n'amaanyi agatuukiridde mu bulamu bwo. Kikusoboseze okusobola okubeera nga oyakaayakana mu maanyi ago. Okitegera? Kikusoboseze okusobola okubeera nga otuukiriza obulamu bwo obutuukiridde buli lunaku. Kubanga amazima gali kufuula ow'eddembe. Kozesa amaanyi gagatenkanika agakutuddemu. Osobola okubeera nga otuukiriza byonna bye weetaaga. Nate nkuweereza okwagala kwange eri ggwe omwana w'omuntu. Nga we nakikola mu mulundi guli. Nnyimusa ebigambo. Nate Katonda bigambo. Ekigambo kya Katonda. Nga nkireeta eri ggwe. Kisobole okubeera nga kikoleeza omuliro eri omutima gwo. Okwagala okutudde mu kikula kyo kyonna. Nate nnyimusa eddoboozi mu bwa ddoboozi okusobola okubeera nga nkuyimusa n'ekiruubirirwa eky'obulamu bwo ku ssengendo na ttimba okuviira ddala mu katiba ke wayina ak'ensibuko y'ekikula kye ekyaddala akajjudde. Obumalirivu bw'okusanga obutuukirivu ng'oli ku ssengendo na ttimba, okusanga obumalirivu obutaliiko obukwakkulizo gwe mulimo gwammwe ogwabaleeta wano. Era nga mutuddemu ebirungo eby'abakama, master qualities. Ebyo ebisuubirwa eri buli kitonde kyonna, eri buli muntu yenna atudde ku ssengendo eno. Omukama ky'oli osobola kukijja nga ozuula amaanyi go, nga owanika eri obutukuvu obukutuddemu. W'owanika eri obutukuvu obukutuddemu kiba kitegeeza nti ofuuse mukama w'obulamu bwo. Era ye ggwe bulamu, era ye ggwe kitangala. Naye mu kino kyetaagisa okwesiga ebirungo ebyo. Okwagala okwo okutaliiko obukwakkulizo okutuukiridde buli lunaku. Kikusobosoza okusobola okubeera nga buyamba leero obulamu bwo. Mu buli mbeera abaagalwa. Tegeera nti toyawukanangako na Katonda. Buli we weeraba nti oyawukanye ne Katonda omwagalwa, kiba kitegeeza nti obeera ojjajjata mayengo ago agakwawukanya wamu n'obutukuvu bwo. Okitegeera omwagalwa? Buli w'okkiriza era n'omanya nti oli bumu ne Katonda, obeera ojjajjata amayengo ag'okwesiga n'osemberera okubeera nga ogattaganya wamu ne Katonda wo omutukuvu akutuddemu. Kitegera? Okwesiga ky'ekirungo ekyetaagisa eri mmwe. Era nga gwe musingi gwe mwetaagisa okubeera nga mukaalakaala nagwo. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mukula okufuuka ekitonde ekituukuvu kye muli. To become a divine being that you are. We muteesiga Katonda abaagala tekisoboka. W'obeera nga oyagala okufuna obumu wamu naye. Mukitegeera abaagalwa? Kubanga buli w'okkiriza nti ali bumu wamu naawe, kiba kitegeeza nti ebirungo bino bitandika okubeera nga biyambala omubiri gwo n'obeera bumu wamu ne Katonda wo.
mwesige Katonda mbuli chintu chonna. Kubanga gemirandira jokka ejikuyamba okusobola okubeera nga oyambala amaanyi go. Era mwekkiririzeemu ku kiki kye muli. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mutuukiriza omulimu ogwabaleeta oba emirimu egyabaleeta mu ngeri ennyangu. Abaagalwa, endagaano yammwe etudde mu butaggwaawo. Era ng'etambulira ku lufungo olwakalandira ak'obulamu oba akalira ak'obulamu akakeebongera mu bulamu obutakoma. Ekkubo ery'okuwanika okutaliiko bukwakkulizo litereezebwa na kwesiga. Okitegera, kasita weesiga omutukuvu akutoddemu n'ebirungo eby'omutukuvu obwo bitandika okubeera nga biyambala obulamu bwo. Era buli w'obikkiririzaamu byeyongera okubeera nga biyambala bunyama era ne bikujjula. Mu byaddala abaagalwa tuyagala tubategeeze nti buli kintu kyonna kiri kulabirirwa era nga tubasaba muleme kweraliikirira. Mulabirire obwakabaka bwa Katonda na buli kintu kyonna kijja bwongerezebwako. Abaagalwa lino tteeka eritaggwaawo ery'olulubaale, universal law. Era nga kye kikula ky'obulamu bwonna. Buli weesiga Katonda buli kintu kyonna kikuweebwa. Ge mazima. Kubanga obwakabaka bwa Katonda buli wano nga butudde mundayo. Mu ngeri eno, tuyagala oyogere ebigambo, nsaba oyogere ebigambo bino wammanga, ebikoowoola amaanyi ag'obwa Katonda bwo. Nga oyogera bigambo bino wammanga, omwagalwa Kitaffe Tonda, omwagalwa Maama Namugereka, Maama ow'ebitonde byonna, ndi mazima, ndi kwagala okutaliko bukwakkulizo, ndi bumalirivu obutaliko kukwakkulizo. Ndi kwagala okutambulira mu miwaatwa gyonna egyali gibaddewo. Neesiga amakubo gonna kubanga yenze kkubo. Era leka kibe. Buli w'oyogera ebigambo ebyo bijja kuzzaamu amaanyi okubeera nga weesiga obulamu. Era obulamu butandika okubeera nga bweyubula mu ndaayo. Kino ne kikuyamba okusobola okubeera ng'oluŋŋamizibwa amaanyi ag'obulamu. Weetaaga amayengo ago ag'okwesiga. Kikusobosoza okusobola okubeera nga osenvula mu lugendo lwo olw'okudda ewaka ne weesiga Katonda. Amaanyi agandi ge gatuddemu ennimiro ey'amayengo, agatudde mu mutima gwo, ag'okwagala okutaliiko bukwakkulizo, ag'obwakatonda obutudde mu ndaayo, obw'endabirwamu etafaanagana na kitonde kirala, obwakuleeta wano, obwakuleeta okusobola okubeera nga ossa ery'ensi eno. Kino kitandika okubeera nga kikuleetera endaba empya n'ensi yo oba operating system yo empya etandika okubeera ng'ezimbibwa bujja mu ndaayo paka ng'etereezeddwa amaanyi ag'olulubaale olwa Katonda. Kino kikwetaagisa okubeera ng'owanika eri Katonda akutuddemu okusobola okubeera ng'otuukiriza ekyo. N'otandika okubeera nga olaba ebyama eby'obulamu
nga bijja eri obulambo eri abo bonna abeesiga baweebwa okwagala okutaliiko bukwakkulizo Katonda abatuddemu baweebwa omukisa era ne basobola okubeera nga batambulira mu bwakabaka obw'eggulu obw'eggulu eribatuddemu eggulu liri munda yammwe eggulu liri muli kinnoomu era buli eyeesiga mu ekyo abaagalwa mubeera otambulira oba otambulira oba otambulira mu bwakabaka obw'eggulu ku nsi buli w'osanga ekkubo lyo nga liri mu mayengo ag'okwagala nga liri buwamu ne Katonda kiba kitegeeza obeera tosobola kubeera ng'olumya ekitonde kyonna naawe kennyini tosobola kwerumya omwagalo oba oweereddwa omukisa era obeera oyimusiddwa oba ofunye okutegeera n'okumanya kwe weetaaga oba ofunye okwagala n'okwagalibwa kwe weetaaga oba ofunye entegeera nti Katonda Katonda oli naye era ng'akuwaniridde mu mikono gye ofuna okuluŋŋamizibwa owannirirwa mu lugendo lwo n'otagwa kubanga obeera weeyagala kubanga obeera weerabirira kubanga oba olabirira obulamu bwo obwo bwe bumu bwe muyina bwe mwajja okusobola okubeera nga muzuula n'okusobola okubeera nga mutuukiriza buli kinnoomu mu ngeri eno abaagalwa muyimuke muyimuke abaagalwa muyimuke bakatonda abaagalwa yemmwe abazzukulu aba Katonda atudde mu buli kintu kyonna ke kaseera k'okusobola okubeera nga mutandika omugigi omugya temutya mwesige mukitegera baagalwa nayogera ebigambo bino eri abantu bonna abaali banneetooloredde ku mugga Yerodaani era ne bafuna ekigambo kya Katonda eri emitima gyabwe ne bafuna essanyu okuva eri maama Namugereka atudde mu nda yaabwe nayogera bino nti wabeewo omukisa eri abo bonna abalina emitima emirungi kubanga be baleeta eddembe mu nsi abalina emitima emikakkamu egy'okwagala n'emitima gyabwe giba gijjudde eddembe era be baleeta eddembe ku nsi abaagalwa buli kintu kyonna ekiri munda kyekitonda ensi eya wabweru buli kintu kyonna ky'olina munda kibeera endabirwamu ey'ensi eya wabweru mu ngeri eno mubeere mufuuke bakkakkamu mubeere obuvumu mubeere n'obuvumu musobole okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe nga temuli mu kusika muguwa mutambulire mu bwakabaka obw'eddembe ku nsi ku lw'ebiro eri obwammamba yasaze obw'eddembe eriyengedde eri ensi yammwe mwejje mu mayengo ag'okwagala entalo eri obulamu bwammwe obw'omunda nabwo bwebeetoolodde mwejjeemu obulamu obw'okulowooza nti temusaanidde era temuli batukuvu mu bulamu bwammwe mubusuule muguluka buleme kubeera nga bukomawo nate mwejjeemu amayengo ag'okutya kubanga si kye ekikula kyammwe ekyaddala ekitangaala kya Katonda kijja bafuula ab'eddembe
Chijia bafura abedde mbe kasta mukirizo kuberanga chiebo ngeriri munda ya mwe. Chijia kuwa wonya, chijia kuonye mitima jamwe. Edembe kusengenu na timba, liba webwa bwerere. Era kanu kekada kokuwa gala, ukusoburu kuberanga atandi kukufuge nseno. Nziramu. Ekitangaala kya Katonda kiri bafuula era kigenda bafuula ab'eddembe. Nate nyimusa eddoboozi. Eddoboozi eritudde ebuziba. Erimwe abaana b'abantu. Muwulirize ebigambo bya Katonda. Bamukisa eri abo abayaayaanira amazima. Kubanga bebaana aba Katonda. Ye, ge mazima ge muze mukwekebwa okumala ebbanga eddene. Kubanga gana mazima gammwe. Gano ge mazima ag'omulimu ogw'obwa Katonda ogwatuleeta ffenna mu bulamu bw'abaana b'abantu. Kubanga amagezi gana agamazima ge gatudde mu bulamu bonna. Mwesige Katonda abatuddemu. Kubanga ge mazima gammwe. Buli kintu kyonna kijja baweebwa kasita mu kikola. Mukitegera bagalwa. Mumanyi nti gana amazima gatudde munda yammwe. Na mazima genyini gajja kubera nga tegalina kyakola okujjako okuleka okuyita okasitobera nga otegedde obutukuvu obutudde mu mutima gwo bozo yaayaanira. Amazima g'okubeera bumu wamu n'obulamu bwonna. Ge mazima ge mulina okubeera nga mujjuza mu bulamu bwammwe. Gabasobola okubeera nga gabajjamu ekizikiza kyonna kye muzze mutambuliramu mudde mu kitangaala. Buli w'owanika eri Katonda n'amazima geeyolekezebwa eri obulamu bwo. N'ofuna entegeera eyo gy'otabadde toyina. Era n'oyakaayakana mu kifaananyi eky'ekitangaala buli kadde. Baamazima eri baamukisa eri abo bonna abayina omutima ogutuukiridde. Kubanga bajja kulaba Katonda. Abaagalwa. Ebigambo ebyo bya ddala era nga biri wano. Era nga bya muwendo eri mmwe. Kubanga mu mitima gyammwe egituukiridde mwe mutudde obutonzi. Mweggyeemu obulimba bwonna n'ebirowoozo byonna. N'enkonge zonna ezibadde zibarobera obutayingira mitima gyammwe. Mulabe ekitudde mu mitima gyammwe abagalwa. Emitima gy'abantu gituukiridde. Era nga namuziga y'omutima gwammwe mwe mutudde amazima gammwe. Okitegera? Kasita tewete kamu ndowooza ya bulimba n'eyokwebuusa buusa omwagalwa. Mukomekkereze olugendo runo olw'okutambulira mu kizikiza abaagalwa. Mukomekkereze olugendo runo olukadde. Mukomekkereze olugendo olw'okubeera nga muteeka obuvune eri ekifaananyi kyammwe eky'obulamu n'erimu kyennyini. Kano ke kadde abaagalwa. Okusobola okubeera nga mudda mu butuukuvu obw'emitima gyammwe. Nziramu, mukoowoole ekitangaala abaagalwa. Mwefuula ab'eddembe. Mugende mwesige Katonda. Abatuddemu abakulembere. N'ekiruubirirwa eky'okuleeta eddembe eritaggwaawo. Kubanga sengedo na timba azze ayaayaanira okufuna ekyo. Sengedo na timba omujja. Nze Yesu mu bwa bulamu.
Taito ewebwa buli kinnoomu abeera awangudde amagombe. Naawe teekawo erinnya lyo. Yesu Christ, oba gye muyita Jesus Christ, ye Yesu mu bulamu, Yesu bulamu. Naawe kennyini w'owangula amagombe ofuna. Taito yeemu eya bulamu, Christ. Mbaweereza okubeera nga muleeta ekitangaala. Mbaweereza ensi okubeera nga muleeta ekitangaala eri abo bonna abakyetaaga. Mubeere ekitangaala ekyo. Bamukisa eri abo bonna abasobodde okubeera nga basisinkana feesi ya Katonda. Kubanga omukisa gwe gujjudde emitima egy'abaana b'abantu eri abo bonna abawuliriza ebigambo bya Katonda okuva ku lubalama lw'amazzi. We navaawo abaagalwa, nagenda mu bantu. Nagenda mu bantu abaali bazze okubeera nga balaba omwana we, okubeera nga bawanika eri kwagala abatuddemu. Nga naye bamuyina, kye baayita bamanyi. Ndi wamu nammwe. Era nga muli baana mwenna aba Katonda omu. You are sons and daughters of the one God. Nze kwagala okutaliko obukwakkulizo okuviira ddala mberebere. Muganda wamwe Yesu bulamu, oba gwe muyita Jesus Christ. Atenderezebwa agulumizibwe ow'ekitaffe Katonda ne Mama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akome.